Atendereza wa gurumizwe o ishtafe tonda na mama na mgireka aba wango buwangwa mbuangire buwabondi chitangala mba sindike chitangala ndi kuagala mba sindikira kuagala ndi bumu mba sindikira bumu ndi dembe mba sindikira dembe ndi muanguzi mba sindikira buwanguzi mbogombogo che wagula edizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbala msuzako bachika na mwina abampuliza mbitibia mwebenja uro twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajja ffe mbitibi ababenjawo nate kulakadde kano ketulimu akokukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru katonda atudde munda munzalamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisuule muguruka oyongeyo n'obulamu bwo oba bikozese okubeera ng'ozukusa amazima gakutuddemu alina okubeera nga tutandika ebbaluwa okuva eri maama Nakayima nsaba okole ekikowe eky'ekibiina kye tulimu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu ya mwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoyera ggulu kubanga ekikula kyo ekya ddala kye bayita katondawo god self kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kubeera nga ojjukira obwa katonda bwo oleete eggulu ku nsi ensonga lwaki baganda baffe abavudde era abafuulibwa ne bafuulibwa okuva mu nnyama basigala n'ensi gye babadde bamanyi naye nga ya njawulo naye nga basigala just n'entegeera y'emu okweyubula kubeerawo ng'oli mu mubiri gwokka era okuddamu okuwandiika obulamu bwo ng'oli mu nsi ey'emyoyo oba ey'emuzimu oyina kutembebwa oba oyina kufunayo atudde mu mubiri osobola okubeera ng'awandiikwa olugendo lwo nate tewaliyo kweyubula mu nsi eyo byokkiririzaamu byofuna buli w'okkiriza n'ofuna n'otegeera nti nno katonda atudde mundaayo then kye kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna amaanyi g'obwannaggwano bwo ne wejjukira n'oleeta eggulu ku nsi kye kikuyamba okubeera nga ozaalibwa ku mawanga ku planets ez'emitendere egy'ensi eza waggulu ekyenkyo njagala okubeera nga mbabuulira abaganda bange ensi eno ddundiro baatufuula tutya eddundiro akaseera kano ke tuyogerera okumala emyaka ndowooza nga 50 ebitongole bye mumanyi nga ebya FBI CIA Mossad bya infiltratingibwa oba byayingiribwamu abasamize oba ab'ekitangaala era ne bisobola okubeera nga wano we tuyogerera birimu ebiwayi bibiri ebitongole bino omulimu gwabyo byali kukukusa abaana baffe ebitundutundu byaffe eby'omunda biguzibwe planets ezitudde mu kizikiza kubanga nnyingi ziri mu 10 naye wano baakozesa ebitongole ebyo n'abe baabafuula abakulembeze bammwe okubeera nga be basupervisor ab'enkoko eziprovidingibwa oba ze batwala mu planets abalala batulye abakulembeze bonna babimanyi era gwe mulimu gwe babadde bakola twajja wano kubeera nga tukomekkereza enkola eno ey'ekigwagagwaga ate nga tukyekolako nga ffe ffekka na ffekka kubanga baatulimba n'obusente baatulimba simanyi n'ebiki ebyobugagga obw'ensi obutalina makulu
So enchuka chukezi genda maso temungiro woza nti noze enchuka chukezi genda kuberanga zichusa just abakulembeze zigenda kuberanga zichusa abakulembeze budde mu manyi gabantu sikuberanga abantu balowoza nti no wali wo mufuzi oba wali wo president nayenga chipapula ekikozesebwa abalala bako chebayagala gwe bakomandinga yobayagala nti tuyagala yo sadake yoko oche somero na organizing ayo che somero batachi watachi kola ne bamujjako biba tu baddemu na mumba sasire na boba baddemu mpisto na ikuru omururu nebale merawode nebakora ebye chizikiza family za barokfera family za barokchild jebaba de baba dumira okubera nga bakora abagarwa tugezako kubera nga tubagamba ebintu bino tubateke teke kubanga ekigenda okubeera nga kiyasibwa n'okulagibwa ensi banje mugenda kuzirika. Twabiraba omwoyo wange omutukuvu ne bajjajjange babindagako mu kubindagako nasalawo okubeera nga ntaasaako abo be nnaasobola okubeera nga ntaasaako. Naye kino kye kitegeeza nti ebibaddewo bibaddewo. So mukitegeere tembadde na government nedda abaganda obwakabaka nga we bwali mu kkobaane erya nnambi n'ekintu si bwe buliwo kati mwabuvaako dde emyaka lusanvu lulamba abaganda mwawamba omuganda omuganda ogwali gulina okubeera nga gukomyawo obwa sseruganda mu mawanga gonna mu nsi. So twajja wano tusobole okubeera nga tuzaawo omuganda. Naye mwe abaganda mwawamba omuganda ne mugifuula tribe. Wamukitegera? Yensonga lwaki lubaale wa Buganda agattaganya bulubaale yenna kubanga yatudde mu bwabakulu mpagi. Weewaawo. Ebbaluwa okuva eri maama waffe Nakayima egenda bweti. Mbalamusizaako abaana bange yenze maama wammwe Nakayima abamu gwe muyita Mother Mary mu Runyanyimbe. Abagarwa mbawambatira mukadde kano abalungi na ekimuli kyange ekya pinka ekya loza abagarwa musse ekikowe muwulirize akawoowo ak'eddembe abagarwa yemmwe abaleesi ab'eddembe ery'enseeno yemmwe abaleesi b'eddembe abagarwa nga newankubadde akavuyo n'obugulumbo nga bukyeyongera okubeera nga bulabisibwa eri ensi yammwe era nga bujja mu makubo gammwe abagarwa yemmwe mwajja okusobola okubeera nga muyerula ekkubo yemmwe mwajja okusobola okubeera nga muyerula amakubo nga mukozesa amayenga ag'okwagala amayenga ag'eddembe yemmwe mwajja okusobola okubeera nga muteekawo entandikwa empya abagarwa amayengo gammwe geeyongera okubeera nga gakulaakulana era nga kati mwetegese okusobola okubeera nga mugagabana mwetegese okubeera nga mukomyawo ekitangaala eri ensi yammwe abagarwa kino kindeetera essanyu era nga kindeetera okubeera nga mpanika omutwe gwange waggulu nga neesiima ku lwammwe abagarwa nammwe mwesiime ku lw'omulimu gwe mukoze abagarwa okubeera nga wekkiririzaamu n'okubeera nga oyimusa omutwe gwo mu bbanga omwagalwa si kibi abaana bange si kibi okuggyako okubeera nga
toyina kutegeera na kumanya kukokora kwa Katonda. Katonda kwagala. Eranga tewali wokubo lyonna ddala. Abagalwa mwawangibwa mu mayenga ag'okwagala. Eranga nammwe muli kwagala. Oma mukitegera. Nga ne wankubadde nga muli mu kizikiza, si kyangu kubeera nga mufuna amazima ago nti muli kitangaala ekyayambala ennyama. Naye ge mazima abaagalwa ge muli. Ndaba bangi abasobodde okubeera nga muyita mu kuwonyezebwa kwammwe. Era nga waliwo okuyinjiwala kungi mu kuwonyezebwa okugenda maaso. Era okukyeyongera okubeera nga kunyinyitira eri ensi yammwe. Abaagalwa, ng'ebiwundu ebyeyongera okubeera nga biterezebwa n'okuggibwako ebikakampa. Abaagalwa, mweyongera okubeera nga munyinyitira n'okugaziya okuwonyezebwa kwammwe okuva mu biwundu bye muzze muyitamu mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, waliwo ebiwundu bingi nnyo mu nsi ey'omunda. Era nga ke kaseera k'okusobola okubeera nga biterezebwa. Musobola okubeera nga mufuna obwerufu ku biwundu ebyo. Muweereze okwagala ebiwundu ebyo. Bisobola okubeera nga bikyusibwa bidde mu kitangaala. Waliwo ebiwundu bingi ebiri mu nsi yammwe. Era kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga muwonya ebifo bingi ebitudde mu nsi yammwe. Abaagalwa, mu ngeri eno abaagalwa, mbasaba muweereze ekitangaala kyammwe kisobole okubeera nga kiwonya ebiwundu ebyo byonna ebitudde mu nsi yammwe. Muweereze ekitangaala n'okwagala mu bifo ebyo byonna ebyetaagisa okubeera nga bifuna okuwonyezebwa kwammwe. Abaagalwa, mu ngeri eno maama wammwe Nattimba naye ajja kubeera nga awuliriza amayenga ago. Kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga mukola ku kakunizo oba olutuula olwa maama wammwe, olutuula olubadde lutuddemu ebiwundu ku ssengendo yammwe. Kubanga buli kintu kyonna abaagalwa kyebwongera wamu. It's intertwined. Mukitegeera abaagalwa, abaana bange, oluvannyuma mugenda kubeera nga mutambulira mu mwaliriro ogwo ogulukiddwa mu kitangaala eri abaana bange mwenna. Era kati ke kaseera musobole okubeera nga mutambulira mu lutuula olwo olw'ekitangaala olutudde mu nda yammwe, nga we muyambako okubeera nga mutereeza olutuula oluli wabweru wammwe olwetoolodde maama wammwe Nattimba. Oba mukitegera? Mukole ekyo abaagalwa. Kye kigenda okubeera nga kiwonya era kizzeewo olujegere wakati wammwe ne maama wammwe. Nze Nakayima ndinganga maama eri mmwe era nga ndi omu ku mmwe mu byamazima. Mbalaba, mbagala, ndi mmwe. Ndi maama wammwe eyayambala ennyama nga mmwe. Oba ndi taata wammwe eyayambala ennyama nga mmwe. Abaagalwa, waliwo okuyiga kungi okwetaagisa okubeera nga kuyigibwa okutannaba kubeera nga kusosoterwa eri abasinga obungi. Omwagalwa, wandibanga toyina kutegeera na kumanya ku kuyiga kuno. Naye ojja kubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya kukko mu kaseera katuufu. Omwagalwa, teweetaaga kubeera nga otegeera buli kintu kyonna ku lugero olugenda maaso mu lugendo lwo oba mu kitundutundu ekikola nga ggwe. Nedda, oli kitundutundu eky'olugero olwo, olugero olulungi olunene okuzama.
abagarwa. Leka mburi chintu chona chigwe mchifoche chino kugwamu. Leka mburi chintu chona chitambulire mumbera eyente kateke yobutonzi. Era mmanyente mburi chintu chona chitambula bukwaku. Omutonzi. Alangiride chive eranga chigenda kuba. Nze mama wa mwe Nakayima. Mbalaba na maso gange ago kwa gala. Age Ddembe nokutegera. Ensi ya mwe. Ngawe mujimanyi. Enatero kubera nge ichuka. Okuchuka ruberera. Eranga teri yokudayo na te mabega. Teri yokudayo mchukura cha mwe chikade. Abagalu ebintu bwebito ebino kuba. Era yensonga lwaki muri wano. Abagalu andaba enchuka chuka. Eze yongero kubera nga zire tebwa. Eranga zigenda kubera nga ziva munsi eyobutarabika. Zidde munsi erabika. Ziyambale bunyama. Abagalwa. Okuyimusibwa kwensi ya mweyo na natimba. No kuyimusibwa kwa mwenge mibiri. Abagalwa tekubera nga na wo. Mubutonzi wona guno gwe murundi ogugenda okubera nga gusoka. Abagalwa. Waliwo emibiri mingi. Waliwo emibiri mingi. Ejijja kubera nga tejina maanyi gamala. Kusobola kubera nga gita munjega eno. Naye era waliwo banji. Abayina era abawuliriza empulira yaabwe. Ey'omwoyo nga emenyese. Naye nga newankubadde binaabeera bwe bityo. Abagalwa. Banji bajja kuyiga. Era bajja kutegeera nti bafiiriddwa akakisa ak'okuyiga. Tulaba kiki kye tulina okubeera nga tulaba ffe ngaffe abatudde mu nsi ey'emyoyo. Eri abo bonna abateetegese abagalwa. Bajja kwesanga nga beekwatidde mu kakunizo ke beetondera. Mu ngeri eno abagalwa. Guno mukisa eri mmwe. Abaasalawo okubeera nga muzuukuka mangu nga mubbulukuse mu nnyama. Naye kino. Ebiseera ebisinga era kibaleetedde empulira etali nnungi ne mwesanga nga muli mu nsi naye nga mu byaddala temuli yaayo oba temuli mu nsi eyo nga muli mu nsi ndala. Abagalwa, musobodde okubeera nga muyita mu biro byammwe eby'ekizikiza ebyabatwalira ewiiki, omwezi, ebiro byammwe eby'enzikiza eby'omwoyo gwammwe. Bimuita Dark Nights of the Soul. Tembi sem. Abagalwa ye mwe. Abamanyi abajja wano. Eranga katimuli bamanyi. Mwe tegese. Okusobola okubera nga. Omuyaga n'ekikunta. Akunta. Mungiri ennene. Nga munywere. Nga. Chibasoboseza okusobola okubera nga munywera. Abagalwa bingi ebigenda okubera nga biya bisiwe eryensi. Era nga tumanyi nti bingi bijja kubera nga bikoya n'okutiisa okubera nga biwulizibwa eri abasinga obungi. Oba mukitegera? Era nga bingi bigenda kubera nga birabisibwa. Era nga bingi bigenda maaso mu kadde kano. Temubiraba? Tembiraba abagalwa? Ensi endala okuva ku sengende endala. Zenyigidde wamu n'ensi yammwe okusobola okubeera nga baleeta ekitangaala nate eri sengende eno. Waliwo bingi ebigenda okubeera nga bijja abagalwa. Mu ngeri eno, mbasaba buli kiseera mubeere essabo ery'ekitangaala. Mubeere essabo ery'ekitangaala. Bangi abasobodde okubeera nga bayakaayakana mu kitangaala kyabwe. Nibasobola okubeera nga bassa ekitangaala ng'emibiri gyabwe. Abagalwa, essabo ery'ekitangaala
byetaagisibwa nnyo nnyini ddala era nga yemmwe essabo eryekitangaala eritudde mu nnyama. Abaana bange, kati kino kya mukisa okusobola okubeera nga musobola okubeera nga mukozesa amayengo ag'essabo lyammwe ettukuvu okubeera nga gabawonya ate n'ensi yammwe mu ngeri enaabaagalwa. Mbasaba mubeere nga musa ekitangaala nga mukozesa ekitangaala ekitudde oba nga muteebereza ekitangaala nga kikka eri emibiri gyammwe ng'amasomo gammwe abatukuvu. Abaagalwa, bingi ebigenda maaso mu nda yammwe ng'abaana b'abantu, emibiri gyammwe gikyuka okuva mu carbon nga gifuuka ennanga oba Christian Kristo Christine buli kadde buli lunaku. Abaagalwa, essabo lino ery'ekitangaala bijja bayambako nnyo nnyini ddala era mukolagane wamu ne maama wammwe na timba munyweze olutuula olw'ekitangaala mugattaganye wamu n'ensibuko y'obutonzi. Abaagalwa, yemmwe mwekka abasobola okubeera nga mukola ekyo kubanga yemmwe ensibuko ey'obutonzi etudde mu nnyama. Oba mukitegera, yemmwe abatudde mu ssebwa ssekiriba kya ttaka abasobola okubeera nga bateekawo enkyukakyuka eri abaana b'abantu okusobola okubeera nga muyimusa abaana b'abantu okuviira ddala mu butaffaali bwabwe kasita bubeera bumu wamu n'amayengo ag'amayimusibwa. Abaagalwa, ebintu biyina kubeera bwe biti. Y'ensonga lwaki mwasalawo muyambale ennyama, muyambale ebyombo gy'emibiri gyammwe mu kadde kano musobole okubeera nga mutuukiriza omulimu guno. Amayengo g'amaanyi nnyo ddiri ddala mu kadde kano era nga bintu bingi bitandise okubeera nga bikyusibwa mu nda yammwe. Abaagalwa, njagala mbategeeze nti muli kumpi naffe era nga muli mu mikono gyaffe. Mujjukire okuwonyezebwa kuli mu nda yammwe. Mujjukire nti lino ddemeezi lyammwe oba kkubo lyammwe. Abaagalwa, tewaliiwo kulamula eri abo bonna abatudde ku kkubo lyabwe. Oba mukitegera, muyina okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti buli mwoyo gonna guyina endagaano yaago ne kyagwakkaanyaako nga tegunawa kubeera nga gujja mu kaseera kano ke mulimu. Abaagalwa, abakyebase nabo bajja kuzuukuka mu kadde akatuufu oba abamu bayinza obutazuukuka. Mu butazuukuka bajja kweyongera n'olugendo lwabwe mu nnyama mu nsi endala. Oba mukitegera, abaagalwa, mukole kyonna ekisoboka okulaba nga temwekwatira ku ŋŋendo ez'abalala. Mujjukire nti naffe tuli baŋŋanda zammwe era nga tubeetolodde. Baganda bammwe abatudde mu ssengendo endala aba galactic nabo weebali wano bali kumpi nammwe. Bangi bajjajjammwe oba bali mu bujjajjammwe era nga bali wano okusobola okubeera nga babayambako. Oba mukitegera, so weebali wano ne obwakabaka obw'ekitangaala weebuli wano okusobola okubeera nga bo wabambaatira. Abaagalwa, ku bannammwe abalala abali ku lugendo lwabwe nabo tebasobola kubeera nga bamanya lugendo lwammwe mu ngeri eno, tubasaba mubaleke nabo batambuze eŋŋendo zaabwe muleme kubeera nga mubalamula ate nabo baleme kubeera nga babalamula. Oba mukitegera, kiba kitegeeza nti abo bonna ababeera balamula babeera nga tebali mu mayengo ag'ensi eza waggulu. Naye buli w'obeera nga oli mu mutendera ogw'emayengo ag'ensi aga waggulu obeera tolamula. Oba okitegera omwagalwa, naawe kennyini teweeramula era tolamula n'abalala.
tubasaba muleme kubeera nga mweteekako akazitonga mwe. Bulikadde abaagalwa mufuuka bajja. Bulikadde muyiga, mukyuka era mukula. Abaagalwa, ekyo kye bayita amakyusa. Amakyusa agatakoma mu lufungo olw'amayimusibwa agabazza ku nsibuko ey'ekitangaala eky'obutonzi bwonna fenna kye tuli okubeera nga tuddako. Nze Nakayima mbaweereza okwagala okutakoma era nga kikunta nga weeyongera okubeera nga ayambula ebyo byonna ebibadde byekwese amaaso gammwe abaagalwa mweyongera okubeera nga mukozesa essabo lyammwe ery'ekitangaala. Mujjuze ebbanga lyammwe amaanyi ag'omwoyo wa mu mutukuvu era mwejjuze amayengo ag'essanyu. Essanyu n'ekitangaala kyeyongera okubeera nga kinyinkira eri ensi yammwe. Muggwe mu bbanga ery'okusonyiwa era musobole okubeera nga mutonda ensi empya. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiri kutondebwa kubanga buli kintu kyonna kiva mu butalabika. Kisooka kumala kubeera nga kitondebwa mu butalabika ne kitondebwa ate mu bulabika. Abaagalwa, essabo oba ekitangaala kyammwe kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga kikka n'okubeera nga muzzaawo olutuula olwa sseŋŋendo maama wammwe Nattimba. Abaagalwa, yemmwe lutuula olwa sseŋŋendo eno era nga yemmwe munyweza olutuula lwa sseŋŋendo wonna we luli nga lunafu. Y'ensonga lwaki mwenna muteereddwa mu bifo ebituufu we mulina okubeera nga muli mu kadde kano. Mbaagala nnyo nnyini ddala n'okwagala okutakoma. Ndi maama wammwe Nakayima. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.